Ono agambye maama okusanyalala kugenda kunzita nsobola n'okugwa nga ntudde. Okay, kanjogere ku kusanyalala. Abalungi mugamba muti obulamu bugamba ki kansuwe nti mule bulungi. Abantu bangi mufuna ekirwadde ky'okusanyalala. Ngenda kubuulira kikyo kivaako omuntu okusanyalala. On top of that, bw'ova mu kusanyalala kiki ekiba kiddako. Ngenda kuba nkulagira ku ddagala ky'ogenda okuba ng'okozesa. Ekyokubiri, ogenda kumbuulira ebitundu ki ebisinga okusanyalala. Ojja biteekawo mu comment section, if not, jangu mu inbox ontereyo ennamba yo. I will talk to you. Ono omwana agambye maama okusanyalala kugenda kunzita. Nsobola n'okugwa nga ntudde, yes, I can understand. Kubanga omuntu yenna bw'ofuna okusanyalala okwo, tosobola kuyimirira. Okusanyalala okwo kusobola okuleetera stroke. Okusanyalala okwo kusobola okuleetera okulemalira ddala. Kiki ekireeta okusanyalala? Omuntu n'osanyalala. Obaolyawo n'osanyalala amagulu, obaolyawo n'osanyalala emikono, obaolyawo n'osanyalala anywhere. Ekikuleetera okusanyalala ebiseera ebisinga, abantu abasinga temukola ku exercise. Kiki entegeeza exercise? Okukola dduyiro, bamuyita dduyiro. Ti omuntu yenna yeetaaga okukola ku dduli ku exercise, bannange Luganda tamu nno. Omuntu yenna yeetaaga okukola ku exercise. Lwaki? Nti buli lw'okola exercise omubiri gutambula. Buli lw'ozanyusa omubiri guno, omusaayi gutambula. Buli lw'ozanyusa omubiri guno, buli ekigulimu kitambula. Naye buli lw'okeera ku makya n'onywa kyayi, n'olya, n'obwebaka, omubiri gugenda kutandika okufuna okusanyalala. Omubiri gugenda kutandika okufuna stroke. Ogenda kugongobala. Kankubuulire kiki ogenda okuba ng'okozesa. Funayo amazzi agabuguma. Simanyi wuwa wakusanyalala. Genda ofuneyo oyiro oba oyiro w'abaana abato, Johnson oil. Genda ofuneyo, funayo amazzi agabuguma at first. Twetaaga amazzi gabuguma tusobole okusanuula omusaayi ogwo ogwesiba, kuba omusaayi gwesiba. Omusaayi tegutambula. Y'ensonga lwaki osanyalala. Amazzi agabuguma ago kikole ku makya n'ekawungeezi okumala ennaku ssatu. Njagala okomewo ng'okomentinge. Then bw'onaaba omalirizza, tandika obuusebuuse omubiri. Funa omuntu atandike okumasaajinga awo wennyininnyini ewasanyalala. Kwata oyiro oyo atandike okumasaajingawo. Genda mu fridge ofuneyo ice. Njogere nti ice cubes. Omufune omuteeke mu kaveera. Otandike oyisaawo wennyininnyini ewasanyalala. Ki kye twagala mu ekyo? Twagala omusaayi gutambule kati omusaayi gwesiba. Ekinaava mu ekyo ng'ogongobala. Kitegedde bulungi? Funa amazzi agabuguma, teekamu omunnyo. Batandike okunyiga oba gwe kennyini otandike okwenyiga. Bwe ganaaba amaanyi ga sitaani nga ge gali mu gwe gajja kuvaako. Kitegeera. Manyi tuyinza okwekwasa ebirala byonna ng'oli yakusindikira kintu kukwonoona. Oyonoonekere ddala. So be careful with your life. Kitegedde? Ky'otategedde? Sindikira message jangu mu inbox yange. I will talk to you. Now you know kubera omugumiikiriza because I talk with many people. Wait a minute.